Kuntandikwa ya sabiti yewede haba kiliza nadala kuluka lwa Afrika, bao ni ikililo luchiko lukule Canterbury, olutu wale kanisa ya Bungereza oluyitibwa General Synod, bwelwa kiliza okutandika okugata abantu b'ekikula ekimu mu bufumbo bwe bayita obutukuvu. Kino kyatanula bakulembera kanisa ya Uganda, Omusaabalabirizi Stephen Kazimba Mugalo okuvaayo obukubirire n'alangirira nti ekyakoleddwa kanisa ya Bungereza kikontana ne Bayibuli. Yalangirirange ekkanisa ya Uganda bw'etandise enteekateeka ey'okwekutula ku ye Bungereza. Tetukkirizigana kintu ekyo era tetuyinza kutambulira wamu nabo. Olwaleero twogeddeko ne Reverend Grace Lubaale ng'ekyaplain w'ekkanisa ya St. Luke mu ddwaaliro e Mulago okutunnyonnyola kiki kye kitegeeza Uganda okwekutula ku Bungereza. Kitegeeza nti tetukyali mu kukkaanya kubanga ekkanisa Anglican Church eye Uganda abajireta mu Uganda bali bazungu abava mu England. Anglican Church emaze emyaka nga 5 wojibala from 1517 1530 1540 bwetyo pakati myaka nga 5. So Anglican Church mu England yebadde tutwala nga ye center of coordination. Ono agamba entabiro y'obukristaayo ebaddewo yebeevuddewo. Anyonyodde nti kanisa ya Anglican mu nsi yonna ezimbirwa ku nnyingo z'obukkiriza 39 nga ekubaako emenyebwa obutakkaanya n'okwawukana kulina okubaawo. Emu ku yo ya marriage nti obufumbo bwa musajja na mukazi ate obufumbo musajja na mukazi ate buli monogamous, omusajja abeera omu n'omukazi abeera omu. Kati twali tuli awo nga emyaka nga 2 mabega 3 abazungu atandika okwekalakaasa bagamba nti n'omusajja asooka omusajja mukazi asooka omusajja oyinza okubeera awo byoli oti byakusooka naye ku nkomerero ya byona byeyungidde. Waliwo enkolagana ebaddewo wakati w'ekkanisa ya Uganda n'ey'e Bungereza egenda okukyuka oluvannyuma lw'okwekutula. Kubanga tindimu endowooza kaakano ndowooza singa ngamba bishopu wange nti ngenda mu England kusoma bwawule ndowooza tejja kunzikiriza. Era kati kubanga gyagamba ogenda soma bisiyaga ebyokusomesa abaawule ebyokusomesa ki ebyokuvunira Bayibuli. Tubuuziza Reverend Lubaale obanga waliwo ekkanisa by'eneefiirwa olw'okwekutula. Unit ekintu kikulu amaanyi gegaluma eggumba, so kinakuwaza nti abantu abaatubulira enjiri abaaleeta sente zaabwe kubanga abazungu abajja mu Uganda 1877 abana Uganda tebaba wa tiketi. Ono agamba nti enzimba y'obukulembeze bw'ekkanisa terina bwekosebwa. Tujita an independent province of the Anglican Church. Ogende Ghana, it is an independent province. Ogende South Africa, an independent province of South Africa. So these provinces zemalirira buli omu ne structure zazo. Mu byafaayo atubulidde okwekutula ku kanisa ya Bungereza okulala okuzze kubaawo wadde nga tekubadde kwa Uganda. Kristo yaleka kanisa yali emu mu myaka 3 nga twakatandika. Kanisa neekula n'emyaka 9 niwafuna obutakkaanya nifuna kanisa endala Orthodox Church neva ku Catholic Church. Nitugenda hano nitugenda mwaka 10 tugenda 12 15 niwadawo okwawuka mu kerezia ni mudamu Protestant Movement. So nizaawukanira ddala nti baliba nefuka abakatuliki banefuka abakristaayo. Okwawuka n'okubadde kubeerangawo kubadde personal omuntu ayinza okubeera omulabirizi oba omwawule n'afuna obutakkaanya n'agenda. Ebyo bibadde by'abantu mu buntu. Ategeezezza nti ekikulu ekisookerwako mu mitendera gy'okwekutula ku kkanisa y'e Bungereza kyakoleddwa dda. Mbanga tetukyakanya in faith paperwork ebyo bijyagenda mu maaso naye ekisinga obukulu nti tetukyakanya. Katumaze okwawukana teri ebirabo ebyetaagisa ebyo bishop yanaabikolako.